I missed you too. Nandi. Nandi, sir. What's my name by the employee of being at all you? Hmm? You are actually named Sabi Nandi. Sabi Sandi. No, Nico, I'm heading against him. Quit again. Sara, a waffle by the band, you say. Nina just sat down by changing moon later. At least one day, see what they will run your number and we get out. I was a one son. May some gay and Miss Okugamba. Nally, no, you must possible Okunja Galanga went. I want to amour that again and Tiagara Mumbeja, a Margarango Mumbeja, Namagara poor at Taito Jaina. Nally Neta go mount possible Okunja Galanga went. Ngacha Wakola Sala. Era, Nazay, a waffy. Lwakuba bikalu bumu. Bagambyesi. Sala, kyemmanyi abantu be waffe. Tebasobola kukkiriza. Era nange, tebasobola kunzikiriza ayagala muntu nga ggwe. Omuntu nga nze akola ki? Atakusaana. Atakwagala. Sala, tuva mu bwakabaka obw'enjawulo. Ekitegeeza ki? Tuli banjawulo. Oli muntu, ndi muntu. Mbadde nina kyenkusaba. Ku lw'obulungi bwa famire yo. Ekyange na buti kite. Sala look. Katuyagala mpulirize kinandi. Sala. Omaze ebbanga toliiwo. Wagenda nga mama afudde. Tomanyi peni gye mbadde nina ku mutima. Okomyewo. Ndabye ddala ng'essanyu lyange likomyewo. Ato ngamba kuchita. Sala kino. Satu ni bantu banjawulo. Banjawulo ki? Betoli muntu. Nzo kujambula muwa. Nali simanyi kino tujja kituuse eno tuko kwagala. Okuba nga nze kwagala mba nina kulekawo bwakabaka bwange. Sobola okujja mbeere nawe. Ate ekintu ekitasoboka. Naye nange, nali simanyi nti ngenda kwagala ntuuke bwenti. Ekitegeeza wajja gye ndi nga oyagala kunzanyisa? Oyagala kunzanyirako? Najja gye ndi gy'oli nga njagala nzikirize kuyigga laabu gye yayingiriramu. Bino ebintu si bwe nti wenali mbyagala bibeere. Wayiga okuyigga si bwe ki? Tambula onzi. Nandi. Nandi. You're taking my love for granted, right? No. Tambro mvie.
Asaba yigo kuyiga. Tomanyi biki bya sacrifice kubanga esawa zino ndi wano. Anti zekungoba, kuzekungoba. Si kugoba, nzekungoba. Kikyempulira ku mutima. I love you. Ate ngongoba, oyagala gogoba. Si kutunangako mu maaso n'ekigambo ngola olwaleero we nkutunuulidde. Sara, I love you. And I love you so much. In that, in the soul of Wakabaka work. So much was like teaching in the book to come. Then get a cigar and hug. If you love me, let's take it. Sinning in the holy tongue, we are going to go die. A cigar and hug. So many much. Back up on the one girl that would say, Zimmy, she Nandi, do you love me? Then stay with me. Kazi wangu alikufumba uluka. Tukende tulie. Okay? Tukende nawe tulie mele. Atele ronda izi. Nefuna kasolo kwa singo kwa gala tukende wakulia. Kali yaka kuwa mele aluki. Soko genu ulie mele. Wana magizo ya kusanga mchifo cha kucha ulicho. Inda nao. Soko gendori mbe. Tuchige inda bachi mji kubanze mbaka. Mvude yo ngangit. Na ina andi. Asemba yudio kuliyako na angebe. Uru gafumbi emele. Mchatube rafina. Tuli yanga kunange mmeri. Tuli yanga kofena. Uluwa lelo ndi kusaba. Kugene tuli kofena mmeri. Onyize bunyize. Auche chikunyiza walani. Tule mkaza ya gala kulia mmeri ya mkazi mmeja afungi. Echwe nda gala uchimani. Si gana kulia na awu. Ne just. Mche mmeri. So kuli mmeri ya mkazi. Nandi, gwetolidde kamere. Nza saagala kulya. Kale kamalirize okulya kusange wano jangu ogira otuddeko. Tulao. Webale kujja. Nabadde mmaite ogenda kujja. Nzize. Kale. Oba tukuleetere ku mazzi g'okunywa. Ndi mukufu maze okulya. Justin kumako sala maliriza tugende. Kale. Kangene mugamba yangweko. Amuleka taking the time. Tomuli sanga ba. Kale. Webale kuuma kigambo kyo. Webale kubeera mukazi wa mpisa. Kale. Webale nakwagala bbaawo. Munnaye nzira nkusaba ngamba nnyo ndabigira omusajja wange. Nakula chemani. Kale. Olis. How are you? Nchitegedegwe Olis. Omanyi sala kwogerako ebintu bingi.
Zize mpulira nga kwogerako nti oli muto we, right? How are you, Olis? How are you? Gwe nakulaba. Nakulaba nakulota mu kiroto nakulaba. Sara! Chichi. Nakulaba ngo wande obuliro nakulaba nakulaba. Nakulota nakulaba nakulaba mu kiroto oli musambwa pango wande omuliro. Nakulaba ngo vaba bintu mu maso nakulaba. Oli musambwa. Sara! Aruga! Chichi choyogera. Ah, we wakane. We oli musambwa nakula. Aruga! Sara! Oli musamba. Oli musamba. Nze nakula nalota yegwe yenyini wale yambadde bwotyo. Yegwe yenyini ekitegeza yegwe nandi. Yegwe nandi muganda wange gwayagala. Muganda wange ayagala musamba. Bale! Sara! Sara! Yegwe! Oli musamba na wale yambadde na bwotyo. Yegwe yenyini. Mama! Otwagazaki? Oyagalaki? Oyagalaki gwe musamba gwe? Otwagazaki? Otwagazaki gwe musamba gwe? Aluga, aluga, aluga. Siye gwe yaraza mama. Batu gamba musamba gwe gwaraza mama. Kati gwe otwagazaki gwe musamba gwe? Otwagazaki? Otwagazaki gwe waraza mama wa fe gwe. Sara! Sara! Gwe musamba gwe tamulove waneno. Sidemo kulaba ku muganda wange gwe. Sidemo ngenda gamba buli omuntu gwe oli musambo. Ngenda ngamba buli omuntu oli musambo. Manyi na kicho yagaza famine yaffe. Simanyi kicho wa kicho kirwaki waraza mama wange gwe musamba gwe. Sidde. Gwe chichi, obaddeki? Chichi oli sinawe. Chichi, jogira. Ozibi omumwa chichi. Olisi. Bozibuki. Olisi. Obaddeki omumwa nawe chichi. Bisanga toyogera. Bozibuki. Oli si numwana abaddeki chichi tosobola kwogera kyekiri eri kisi kiki ekiri eyo oyogera omumagubaddeki chichi olina ekintu ekikutuze oli si chichi Oluga. Mutwale yeba. Mutwale yeba. Olisa tugende we bakulabi. Olisogenda kuntama. Mwaguba de say something. Ukwate kumukono. Mutwale yeba. Mwana abadde kisala na wacha kugenyi mugenyi wagu wa sala. Mutwale yeba. Genda weba. Olisa jangu tugende weba. Gende. Oh, but that's not the secret gift. What? I'm not sure. Chichi, what's your problem? What's happening? I'm trying to get over. What's happening? Sounds like a moon when you're over.
uwo bwana gwabaki koli sikansanze eri tekoogera kali mukola busayinzi busayinzi omulabye ko saidi eno sinna makumulabako bali simpazi wangamba yani kano katoka sinna makumulabako bali tabe bamupitireko omulabye atolooza ansanze eri mbadde ni oluga najye emisinde oloza olisayogera n'abaana abato babeera n'omuzannyo mungi tekikustressing alabika ali mukola asonga busonzi bwe bwaleekaana omulabyeko saidi zenu kubafuutuseeno kyenaba kumulabako bwabadde dduka vidi saidi zenu olabiseeko emmere ewoomye nemmere yabadde wumye kulya tisa appetite yonna egenze buli kimu kulya sikyakitegeera ekinyeezizaamu ogenze n'osuulawo n'otambula n'ogenda kyemmanya olabika emmere wabadde wamaze ddojjirya oba ng'okyawaako mukazi w'okkadde jasinonze kati mbi ekigenda maaso sikyakitegeera kuba kati saa zineno muganda wange muto wange azibye omumwa atakyayogera kakkana zikakkana ekinnanga alabika ali mu katembe owaana okutomaama yakajjaafe nakumekeza akayitawo kyeŋŋamba alabika ali mukatemba omulabyeko simulabyeko nayeamulabyeko nkunyumiza gwekirabanga ekyangu muto wange kumaky obwedde ayogera saawa zinamumunya bumumu kiveeko ekyo kiveeko tolaba nti ndi mumaaso tatate okwemulugunya kwaki abaana abato babeera nini kino tekiriko ku buto olisi mumanyi ebbanga lyemmaze naye mu mizanyo gyazannya simusubira kuzanya muzanyo bwe gutyo naye kyemmanyi ewaffe eriyo eddagala era ngenda kuddayo kusubiza ngenda mumuleetera eddagala oluno aliteeka mukama wekka ngaawona ekyo kyekikweraliikiriza taddamu kweraliikirira omanyi kati ewaffe jemba bakatonda baffe batubulesinga n'eddagala eriwonya era nkusuubiza ngenda kuddayo ng'ekintu tte kuleetera muwanyino ku ddagala olunaalinywa bw'ati agenda kuddamu ayogere but I'm doing that for you nandi simanyina bwe mba nkyogera eddagala ogenda kulireeta ti ne bwaŋŋamba ŋŋende kati ndireeta kisobola kyoba okola obeera nga agaye ti gwe mugaso gwange okuliwa nedda si bwe ŋŋambi nati nkusuubiza ŋŋenda lireeta so ndeka mumalemuoka akadde akasufu naawe nandi kimanyi maama waffe yafa yatuleka abaana babiri poliisi kati sipuli yasaagala kintu kyonna kutuuka ku muganda wange bwe kimutuukako kibanga ekituuse ku nze kitegeeza singa olisavaawo mba nsigadde nzeka mu nsi nga kikolako nga kikolako tonesiga nandi nkwesiga nekyoba onkolera nga kikolako era stress yona gibadde olina about that yesonyi ngenda kumujjanjala agenda kupona mwiza ate lwaki mukamutwale wa mwiza mwiza taliiwo ekya maama afa mwiza yagenda kumaliriza mikolo gyakuziika mbadde manyi maamawo bamuziika maama twamuziika naye nga ye akulira obujjanjabi okukyana alina emikolo gye yagenda okukola ngenda kumekinga kubeera bwanaaba akomyewo notubuuliza ekya tamaama era zimu ku nsonga ezamutwala gye yala kyokka kati sinza kigumikiza tekulaba olisi ate nga netakyayogera ana agenda okudda I promise you nga olisi awonye just nina ekintu kimu kyamesi nawerekerawo nyiiga obeera nnyo siriasi n'ontama
singa gwe singa gwe ngambye ngenda chikolako just no bine bintu kako byesitategeera mukasera akati niwe kati mama yakafa numwezi tegunawera ate mtu wa ingazi ba mimi sala ngenda chikolako tebereza mwembe singa gwa badde Soto ya gade kutegira chiti chino kustaba kola. Chiyo saba nchitegira? Chiyo. Ogena hakunde kilindagala olisa suno kina mkukumbi. Nicho ngenda chikwari la gwenena gena chimuja gala mkule. Ngedala kukoleleza. Nisi chwa nizu wakukolela na chini samisa. Kisho nizu wakukolela na chini samisa. Nyiza kukolera ne kikusanze. Ngole so kuyiga. Kiti kya solo kukolera. Kuba nange kati okuyiga mmanyi. Solo kwefunira ekisolo kyona kyona kyenjagala okulya. Ate olunaku lumu nja kuyigira. Kiti kyoyagala okulyako. Come on. Kiti kyoyagala okulyako. Nga kisolo. Yeah. Genda kuyiga. Gwe ngamba kyoyagala. Kyoyagala kyenjo kuleta. Kimanyi tunayiga wangi kuyiga. So kyonna kyona aba olisi kyenjo okulya. Kyennamanyi okubeera nga twensikiririza. Genda oleta akawoyo. Okimanyi nti nno okantuma mba kisobola kaleeta. Genda oleta ako. Kaleetedde. Oyagalira. Nasoke mara okuwonya olisa ngenda kaleeta. Nze kyenjagala. Oyagala ki? I want you to make me happy. Nina ebintu byenjagala mbyera bisa. You want me to make you happy? How? Are you not happy now? Yes. Are you not? Yes. Something is missing. What is missing? Kankomeo. Teacher, atechi. Nyamba kankomeo katikati. Kati. Tovao wano wendi. Nenda kusangao. Nandi bichivi. Nandi. Kankomeo. Kati.